Tuli ku lifestyle nga bulijjo. Nze waswa Emmanuel kubanga tukutuusaako ebino kubanga omanya. Katandikire ku mwana omuwala Jasmine avuddeyo ne yeegaana olubuto. Agamba ntali lubuto. Agejja bugezi. Okusaba ku post yakoze agambye I'm gaining weight in the right place. I have peace in mind. Temusala bigambo. Bibadde nga biyitingana ennaku zino zonna zonna. Munange omwana omuwala oyo Lydia Jasmine nga bamulaba nnyo ne Fiki Famaika. To one extent Fiki yamutwalako ne waka ne balya yidi ne beyagala pikisi bale ziyitingana ebigambo nga biyitingana nti beekwatakwata mukaawo. Ate nga kiki nti ageinize weiti nene nnyo agezegeze ebyaba embuto ne bagamba omwana bayita tabanga yamira akasigo. Nga kasiga okatandisa okumudda mpola mpola. Mwana twavuddeyo n'agamba nti bannange mumpayiriza bwereereze nga Lydia Jasmine siminanga kasigo nkyali owekitegeera temunsalako bigambo ngeze bugezi. Of course ndowooza nga gye batakyayimba gye batakyatambula gye batali ku pressure abayimbi basinga batandisa gaininga weight abayimbi basinga bagezegeze kubanga bakola kimu kwebaka okulya kwebaka kulya kwebaka tebane bakola. Abatono nya abayimba kozi n'akasente bayinaawo ogenda okulaba nga they are living at home obulamu obusinga they are at home tewali nnyo kakodyo ke balinawo ndoza kwekugejja kejjo ko kwageze ogenda okulaba abalani abantu nga Irene bagezze gwegobera abayimbi bangi nnyo okusinza be bali ne bali kati bagezze ekizo kugeza abayimbi kyemmanyi mbeera ya lockdown yeno because tewali nnyo kye bakola bali abo bakakkanye bakuba miziki gyabwe mpola mpola ate akayimba kamu n'alaza ne katambula aruliyo babera ku pressure oyina okuyima Masaka oyina okuyima Mbarara oyina ogende Lyantonde ogende Kaseso ogende Fort ogende wa oyina okudde Kampala ogende okulaba balabala munga tebebaka tebasiba bulungi tebalya bulungi you know automatically byonna akasoba ngo oyina fatigue okowa tosobola kubeera bulungi yali nakatono omuntu alina peace of mind ewumula aina peace mu bulamu bwe you know ali obulungi kasoba ngo olyawo nnyo ne webaka kati olabanga obuko obwabadda ne bafuna obudde obuwumula ne baliko gaininga weight why reason being nti abeera waka asiba yibase asiba ku simu ye kuchatinga n'abakyali be wansi ne walonagendako mu studio tebatambula tebanatambula nnyo otambulire wa abantu bonna bali waka so ogenda okulaba nga tosobola kumu blaming ekyogejja it's no magejje because embeera wetuli yakuwumula fena abasinga tufunye mko ku mubiri kuba pressure teri wonyo kitegeera na ye you know anyway nobo byeganye time tells wana Julia na yegana olubuto after sometimes nilikola ki nilifutukayo banji mujja muziyegana niluma niluvayo bano basimanya no mwana yani ono muto we Masakono bamuitani kwikiriza chosen in back yes na ye yajira chechimu na ye after sometime nechirizinga cha alimba so nawe tujabira bajemuje. Nenga, I think we can just go to school.